Como egalizó nuestro mapa con el Baza, en el año 1980. Internet te chali chibu kati ya kusagira ku internet enjiri ogisanga neri ama kuzobirangira ko bamekanga nawo kibanchi kulika maduko okusimu yo eyi simu yeri na maduko nga tete otadde mu na transport ne bachikuletera kwa kabulu internet yeyo erike ebibanja nawo yakala osobola okupangisa ako nawe ng'omuntu wapangisa n'olangirako ebibyo nga kola ako. So kakati esimu kulemeji kwa tisako ya selfie choka esimu elinebi tubi nyo nongoli na katete ikuwa tundo beji kwa kasi tukua kote nchwana nga kikano kwa kati ya kwa wasini kila njokura kwa mabata nisokuba banda size je so kati emili mwenjiri kuli wanchu teji chari watu wali tukisubi na noro esokeo nengiri wetu weni kati enjiri nepo internet weni. Tuwaka lukubani li sabana fe, habari ku internet, mwaka lukubani lukati mkama iba ziwe, haba watu mkisa, kukwena na mwichi kundu msafi seno. Tuli wane kasubi wa pasipa inga, alioja. Ila, haba tumide nyo, atumide ni wakulu mwontebe, haba tumide nyo mkili ya mkama wa fe Yesu. Inga lusimu ni yaba, kama aniza, yi kamisa wapu ni ingano, wapati mshu na kara na inga baba sanyu kide nyo mkili ya mkama wa fe Yesu. Abulira ndi mugeni nchadde wano bantu aposo James Mukisa na ye nsanyuse nnyo okubeera nga namu muli kitundu kusaabise amatyambi tebatunyiigira ne batandika lolani kife tebatuwaniriza ekyo kiwedde tugenze mu lunyiriri tugenze mu lunyiriri amatyambi twasubiza okwogera ku ndagaano olwaleero bamekaba twikira enjiri yaffe emyaka gye tulimu tetukyamala gabulira kitujjidde wabula emyaka gye tulimu tulungamizibwa omwoyo wa Katonda ne tukuwulira ekyo kye tulira omwoyo kyatugaana naye emyaka giri egyo bamega nga tukyali baana bato mu njiri nga buli ekijja kyoyogera kijja kyoyogera naye kati tetukyamala kwogera tulungamizibwa omwoyo wa Katonda. Ate mukulungamizibwa omwoyo wa Katonda ne tumanya Katonda kiki kyayagala abantu be bamutegeere. Naye emyaka gy'emabega eri nga tujja n'emitwe gyaffe topic n'okusimba n'okuteekako n'enkokotoloka nti ogwo ogumwe oba kusumuludde abantu oba tekubakoledde all what you want is the topic to stand n'oga nti ogwo nagunyonnyodde nga wengwagala. So omwoyo wa Katonda Bayibuli egamba nti ennyukuta etta naye omwoyo yagaba obulamu kati akulemberwa omwoyo wa Katonda kitegeeza we wali obulamu kati ne kino kyennyini okwogerako twakiwulira nga tuwulira kulwokusatu naye ngamba nti ku Friday tugenda kwogera ku ndagaano omuntu okulotya endagaano ne Katonda enyweze ensimbi mu bulamu bwo gamba konti amini mbadde nyinyonnyola abantu bembeera nabo ku mukutu ogumu nze nakutandika bagwita komisikero ne bagamba abasumba bwenti kitulina ebintu ebimu bye twayogera naye nga twakoppa bikoppe naye nga Katonda bwe yakigamba ffe takitugambangako kyogola kati omulembe guno gukoppye kitaffe mu Katonda awanta wamu engule eyo yatandika 77 twagenda okubira kwaliyo P5 kati otunuulira ekitandika eri ku 77 ogena okulaba nga kyekiriwa ku P5 eri we bagatta abakole neno ne bagatta abakole kati twali tunatera okufunayo ateekawo P2 COVID najja P2 yali egenda kujja COVID nayingira kati ebintu ne bifiira naye nga kyengezako okulaga nti eyaliwo Katonda eyagambo liki nangirira 77 yamanyi kwaki ya mugamba naye bw'obanga tosebye nga tokulemeddwa mwoyo wa Katonda osobola okulangirira 55 nezitakola
Tulekerawo kukopa wabula tuulire Katonda ky'ayogera. Ekyo kyokka kye kirimu okulamwa kye kirimu okuwangula. Katonda ky'aba ayogedde kye kibamu obuwanguzibwa. Gamba nti amiini. Kale n'olw'ebigambo ebyo ani nalumwama bwali soma bwana gwe mase eruzuru Messi oli asanga omupiira mulabi ffe wano twagala liri eryaffe egganda liri ono Messi muzungu ate liri liri eddala litali Messi atuhe akume akumwera kakati ffe lyolijja tutawanya kati kwenda lubwama tofaayo kubanga lino lyeritwanguyira liri tujja kwerumira kati nalubwama bikula tusome liri eryatuhe simanyi biki ebyo tujja tisanga nga tugenze eyo ngaotutute wammwe nga waliyo emikono si kyekyo lubereberye 12 nalubwama anaatusomera olunyiriri olusooka n'olwokubiri essomo luga kiwe nga kulusooka tandikira kulusooka awo n'olwokubiri awo mukama n'agamba Ibulaamu nti va mu nsi yannyo era wali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gyendikulaga nange ndikufuula eggwanga eddene era n'akuwanga omukisa era n'anywezanga erinnya lyo era beeranga mukisa gwe owulidde ebigambo ebiri awo kati masomo n'abanyabo ŋŋenda kunokolayo ensonga ziringa ssatu naye bulijjo abalokolebwa oba osoma oziyitako lukwakwayo mu bayibuli yo njagala wetegereza akantu kano naakufuula ekigambo ekyo naakufuula kasasi ebwe kabeera mu bayibuli yo ekirala n'agamba nti gwe kennyini sigenda kuwa mukisa wabula gwe kennyini gw'ogenda okufuuka omukisa eyange esembayo ezuga egamba nti I will fulfill ebyo byonna bigambo bya luzungu n'alabirira ekigambo kyange n'akinyweza n'akituukiriza kati ekisooka katonda buli wayagala okukola endagaano naawe alina okusooka okusengula endowooza yo n'agijja mu bifo wetasobola kukulankulanyira oyo we yalaba Ibulayimu yalabira ddala nga Ibulayimu tasobola kukulaakulena ng'akyali eri mu Kaludaaya kubanga ekyalo kwe yakulira wali kitaawe tebalina mundoza yakulaakulana wabula obulogo obusamize ebyoto bya setaani okuloga taata bwe yali tazaala mu bulamu bwe yazaala omwana Ibulayimu omuyeka y'ensonga katonda bwe yayogera ne Ibulayimu afe kitaawe yagamba mwana wange tulondeka wano kubanga teri ajja kundabirira yazaala akamwaka akalinga ekitakabiriri kati eryakwata kitaawe otomatikali Ibulayimu abakusigala wali endagaano ya katonda yali tegenda kunywera ku bulamu kikyenyezako okutegeeza nti naawe katonda waba ayagala okukukolera alina kusooka kusengula kubanga watasengula ndowooza yo naawe osobola okusigala ng'okyalowooza nga bali ale wammwe nze waffe waliyo endagaano mange yaŋŋanga jusi naŋŋa nti nno nze newunya n'engeri gy'ofaanana mu kubanga gye nakuzaala abava ewammwe balina kubanga banywa malugwa batamiivu mwenye muganda bwe bakolenga ebizinesi nga banoga mu konsikonsi ne basiba engeri kati naŋŋamba naye gwe newunya okubanga ofaanana otyo ne mugamba maama olunaku lwe nalokoka nina ebintu bye nasenguka n'ebivaamu yadde naveeri naye nabibalekera sikyalina kakwate nali nteeke teririnako obuyinza kati nange olwaleero njagala kwogera musambise mubwenge yadde baakutuuma erinnya yadde bakimanyi nti oli mwana weewaawe ekyo kiri musaayi naye tugenda kusengula endowooza yo tukujje ku levo y'abali tukuteke ku levo katonda gy'ayagala
Echono na cho kiriza chikirize. Kubanga wana obo chata wanya. Nebabo gama tikabaka kuita kaka kinze mwogu kwa. Nze mifobo sese mwogu kwa. Kakabaka njakazari. Chindoza. Echisoka. Obwavu na baba amba luniti ndoza. Mwano katuda chayaka lukona na Ibrahim. Alina manya kachikola. Na yali nakusoka kupa ndoza ya Ibrahim. Inano uluwa eno matutu kusabi seno. Nama watu na bila kuinternet. Katuna kanda baku na meri kwa mkona. Katuna linomu kanda. Alina manya. Asimu lukona. Na yali ndoza yoweranga chakana kukua. Takana na chikambo chakatonda. Ha? Osoro kuna kusika na kuri musibe. Kumanda yu paibu liega. Iti chikambo chakatona na chikida Yeremia. Weyalinga asibidwa ulijarwa lango wa. Mamekawa akasuma ke. Ha? Iti nechibu njira na kia asibidwa. Mwuri chikambo chakatona na chikida yoga Yeremia chari kumusibe. Katona natu nechikambo kuku vilinga Yeremia chari kumusibe. Obolo kusaki nechikida Yeremia. Katona namu gama ze katunda chikora, achiweza, achimumba, era achitukiriza. Yeremia nani okate ingu. Na inge niyake nyo usile, katuna sora na kibara. Katinange kibara gamba mwezi. Omuntu, katunda kanganga na pimusa, na kusikata mafuta, anajyo zendagano na awe. Asoka kuse mule miozo yoni na. Kati miozo yoni na chisoka, katingina kancha mbichi usa. E chisoka, soka wenge mwe ndoze yo kulemeriwa. Hey! E ndoze yo kulemeriwa nyengine mundara. Nga katona tanga wana kukona nagano enweza sente mwona mungu. Soka wenge mwe chigamo tize nifeye. Kubanga yumba imuli egama tinomu na fagamenti ni waji. Mukatona wetulo koka. Tutaniko mwe pima pima mwe ite mitakwele wanga wafi. Tutaniko mwe wanga nasi tusoro mbikora. I want you to see yourself that you are able to do what your father could not do. E chita chita singi denda okuruma. Kwe kuzawa omwana. Na akura okuva mu buto. Na asoma. Na atuko okupakasa. Na akulira daraka mwaka nake wakura. Eibaros. Mutabani wo walikula na mule mwotu kambali olina yengini njini mumi akanyo walikulira. Mwomanya kyo ya kusa. Na yeye shakuri omuzana kukulaba mwana akose chisinga kujicheche ya kwa. Amina agambi amina manetu waka ye kumiyo. Kanane chukula kule. Kumanga abakula le wango. Kuli wabana wango chani kule foya. Kutemani na makatunda. Na yesha ye ndoboza ye. Kulage ni teni amani. Bobi batasura kulaba. Kale chiba kale katunda ni mungu. Engalo chila ni kanero mazira ni mungu. Kati yibula imu ngachari ye ye Mesopotamia. Ye mkabudaya. Katunda wa amani. Nita sura kule na yibula imu. Etumuzo chiriti katona wana na yari kariyo. Yari yari. Na yeku wachi Ibrahimu achari mkumba. Echisige Ibrahimu mkumba. Na yekimusivide muwafu. Chiri mundo oza ino. Katinange kamigere mwiki. Poloti kesiri yose matunda. Ama yunga tegata wa kitema simba. Oroza magende wala ya tema genda. Sentro za tesiri mumu kwanga. Na ye inchisi mumu tukwa kwanga. Eloze yunika hatimwezo zonda kuroti. Nemu sentro zo zonda. Ezito tesiri. Chovora na mwagia mkanisa. Tuku sangura mwe eloze yunika. Baibli tineka tinga musanga wikendo. Osa ya mwenechi gamo cha katonda. Katituli wanosizo kwake mitumie sangura. Mbikunjile munda lechisoka. Tropia kule la mwafu. Eto chetisoke na kaya. Bela mkanisa kujimanyi timubafu. Nyizo mwanga kakadepikali mungu sawo na yezi siri mwafu. Amine ya muse zeki kupafiri yoni wakuru. Toni mwafu. Echomu nilichoni na ukumanya. Katona ya yonge na nanga ama kulichoni kwa teka kemi kono. Alichua omokisa. Teya yonge na kubaka. Aha. Teya yonge na mchulikura mwakwe ya nenda. Komengo tuna kasulie ya gamba. Omutu kilifuchari teka kemi kono inze katona. Na achua omokisa. Inse kurenda omosayo. Chila nebitu kiyo mwengida mwendo oza yuka
Oh, ya can't send up to the book of Fabakuna, where can't you answer your Tanya
kuanga eri kinage bali na fenewa kwenalia neri kali amape alombe anati ya kuanga kawaka kawali mwamuruna kawe mwamukwale mwamukwale ejiri nefura ejiri ama nituwa mitu ukirire jina mitaba na chitingwa wa na yuri wena tenka anga wongu tomra nebaba kati mwani chani kono baba wani kamo siviliza kama siviliza kubanga tomra manjini bibi ya katinawe muka amati ewa mwe chitu chokechi somulo kukaka sato lina katonda siye history yo wawra yeryo katonda ya kukole eno ye wadja wewa renyo wa mwa kwa kuna mwene wetaga pahale wa mwa ulire teriyo kalina na wafe wa mwena kondiri na Kisto mo kera ndara kuma
chogera nyo katonda wachi munda gangu pine yuntu bigobele kukuru nyo omunas ya kole ndagano no mama eche chiri kulikoli kwe omunas kwe wetanga katonda kubanga ye katonda wamani yibura hindi ya limunas na ye katonda omama kubanga wokole ndagano no omunas teba ako che makulu na ye wokole ndagano no wamani amani kuli gaso kukuchusa yeso manama akabagia na musabu wano wenyebe zipigiri nama baki muza kwa ono hafawa kwa watize ni kitu gende mizimu yiniswa hili ni kwaka ama mbila kwa kwaka na mizimu jine kifu hivu na yenga mbamu wenyele mizimu na kakara kuna nakano na babachi kati mwamu wange kukuna na mbamu hivisa kundaka kati mgasi wafu ama sabu kakye kari up to now agwa fabaki asamira na yefe kwa kula batukamba ni jenda kano jikuna ni mizimu kwa tegera uteke zi jenda kano jikuna ni mizimu ate kufukira kutegu ni usiba ili nda kano zi bako langa febatu sarango ujirika kuko kula kuko na kukere kufifi kwa wana ni baka njiri yokera ya mikambo bina ndamu kutu neba teka mwoto dagara neba ingizi wa musai neba fumbe mbele neba sokwa kishula kutaka tine baka jika nda ujiri mabanga mizimu ujiri kide wabo chidaka Give me when you need a popola. Never did a soup, never wanted a corner, never got to Catuposa, Ningate, and I got to know why he said, and the same thing you want to do. You use a catacomb of Never, but they are for me. Ningate, you. Catima Simon, never know. Or I want to have that done in the park, and the Bamba going with the way park in a proper and I got the museum. Kubanga ye obwongo bwe bumugamba nti ebizibu gye gisinga amaanyi n'atamanya nti Katonda ali wakulu wa buli kintu kyonna y'asinga amaanyi era yendagaana enseepayo kyova olaba mulokulondeka kuwabula nnyo abali mu ankeedi ne mu maduuka kubanga kyebeesiga kiri ku levo ya wansi naye gwe kyeweesiga kiri ku levo ya wakulu Katonda ali wakulu wakola naawe endagaana bako bonna abali wansi tebalina kye basobola kukola Naye mubale tasobola kuwangula Katonda wa Ibulayimu. Ekyo kyeŋŋamba. Era nawe beera ng'okimanyi nti usobola opposes you by'okolera mu woofiisi oba wantu wonna. In fact yo Bayibuli egamba nti talwana naawe, alwana naawe, alwana n'oyo ali mundamu gwe atalabika. Kubanga ali mundamu gwe yagamba entalo zo zinabeeranga entalo zange. N'agamba nti gwe oli mbazzi okukozesa nga kyakulwanyisa naye nze mwana olw'endagaano ye yatwesiba mundamu gwe basibe ne banyaba omuloga agenda kuloga naye ng'ate gye weeyongera kukulaakulana kubanga endagaano y'amaanyi nnyo nazze kuno ng'oluganda kubanga abaganda tulimu ebiti bisatu waliwo abadde olw'obusenze n'obuzaala tulimu ebiti bibiri waliwo n'abalala nga kabaka yasiima busiimu Ngawe yasima abanubi na baga hapa mwili baga hapa na kati mbule mbule. Iji yasima msima. Na msima abadinka na baga hapa mwikiwa. Abadinka ba wasisama wanaba feka na baga hapa. Tuchu wapano kawaka yasima. Wanga yika waka kapo mama hapa. Bugana yoka yosaka wako kama bali mchanga niku. Na yeke enda wanara. Abasoka babi na basoka. Kati wali wana kato mwusinze lomuzaa. Nase kuno kitegeeza nti okuvedda nedda basemu ne banyabo endagaano babikola ng'erimu okuwanyisa baddiranga emmwanyi ne bagikutulamu wakati ne baddira empeke emu y'emmwanyi oba oludda olumu ne baluvuluga omusaayi gw'ono n'ono n'addira omusaayi gwe ne yeesala ne bavuluga ne bawanyisa ne bakola endagaano n'enywezebwa nga bwe boogera nti ali kutabaala nange ndikulwanirako siri kulyamu lukwe kubanga ebibyo bifuuse byange n'ebyange bifuuse bibyo okiraba kati endagaano bagikola nga kisinziira mu ababiri kye mwagala
Waluwala kune ndaganunga ya ala Mega fuki wa mutengu Na kuka kasiri kutama toli mchawa Kati otamisi Ugeno kula kanga majami ya kafali Tungu kala kanga Mwaka kakuna alena na ale toli na yetuga Na unibeti ya funyo msani Kumula na mse neyemi na yetuga Esanye dama na yewa ni kakura Nihili ngeja Niti chichi Njio ujana ya funyo msani kumula Nesha kukuru zetu chiba chiche Marafu ya mwiki Baba na kule ndaka Tinashuna kwa nashuna kwa na ili ya Tinawe ukebe na ili ya Tinawe ukebe kwa ili ya Ah Katika abantu wa kule ndaka Kusisi na kubiruwili wali ya marali Walwa na kule ndaka ya rafu Mebafukilo mte Walwa na kule ndaka Nungasi ya rafu Nenga ya liasete Walwa na kule ndaka Nungasi ya sete Natesi ya rafu Na enge ndaka ya mizu Kati chisi zina ndaga mochi. Oluwa nse ndaga mochi tunonya. Siya rafu. Aha. Wanga kwe katonda. Ya kuwaga na nyanesi tenaba mwaraki. Fetula na katonda kule na wendaga. Nge kwa katana na liya mfuna. Kumaanga mwono nweze liye mfuna. Arako chao. Oba liya kukoma wongo ka. Mwono nweze liye mfuna. Nera liya mali ye wala. Nga kumanyanjoli na katonda kwa talina. Nzee kusagiri chuta mchimu Katonda nweze akauntio Katonda nweze enfuna Katonda kufure na mdaka Ulida panya kemino kutio kutuma Akufure madiandere Mbali gani Mbali katonda kufure madiandere Elinya jara mdaka Abatalina figa Katonda kufure Basa kuto kuto Elisa kumirina sente Ilia wilia Ulida panya gani kanchini Nisema kato Kufule vinyo kondo Baro wachitanete Nane katona kufule vinyo kondo Katona kufule mungaka kwa waika muza magia Ulichirito kata kemuzo yo mungaka ya atumani Ama taka muzo yo Business muzo yo Kutuma manya gawa tala funda Labari na sete Labari na umukisa Labukisa lagwa mbaranga chambaro Fungo mukisa. Katika sura namba Ibrahim, nchi ya kukura kwenye ekaramoja. Ibrahim uliwata mbo. Agenda na. Uafu keruwe, wakumuli na uwe. Uafu keruwe, na agenda. Elo mpeye chale chila. Iruka ya, mera kugenda kukaya. No, chungula batinomu, chungula lomomu nivo. Atangula na kuku. Aferi yonye diama nansanga mabunga mabura mutuka na yoro tulawe pa nebasira bantu bakako kwangu ya wiki namba tukapora kwangu omu nibasi ayibi de akambura nacho cheva mambo lwale inti kwetsa tundu kufuru mukisa chimweka kiso kwani sevika mu wakati wo ne kato omumuri e omu tegeze wali mu mukisa ogenda kurachi Kumanga ulitaka uyo na irako kwa kuliso. Mazimo basi mazimo. Kebele ya mwoto kasema kukuzi mwoto kelo, njikukuzi sente uwezi. Enamba ya mwoto kajieno, omu akabu ekuti, njikukuzi zako mwelo ekuti. Jozimpa lezo na kia haa, unusasuteko, osika kumanya. Chita hemu baga venuti, kulunaku venuti, ya kumara yochi. Olina angatikari, wanuma umara yosendi, nanake njoka kuwa kakati ya yunga kura ya. Katinamu wukone kakano ni katona Wanwe ligambo nyo mwenye kukirisi gana Inti mukama wuli pasete Nange nenda kia kakaruga sisi Nange mukama wakarutu ama Ngenda kora kwe Chimwe chukumi ngenda chukua Nkukine kone siko njikuwe Nakuwa nge chukwe wayo Ata wali meyaka wuli nachewe taga Yena nge chukua Oboche ya katona nalwa kama Ok wawolu kende mocho katinani kama wewe Mwete kini mkufurdo mkisa Arara kutipa kuraba, kono kuraba Arara kutipa kulina, kono meyaga na po Arara kutaba, kono sakutanga Kumaanga nago inacho usubisa Katinake katona inachekeno usubisa Kona vye daga Eye daga Na yutu vengu filo daga Nzendi wa daga
mwenda te wajikora ni katonda mumutima wote wachikora te wajingira katenda gane kwao tena we merera chumura baba yimwe kama tina yenda gane eno yali ya Israeli timwabanga manga mwali te mulina kwera munda gane eyo mulokoka no yo kusatukira ebintu byonna katonda byatekeleza abalo tinayo mumusayi wa mutano wa Yesu kwe ya iwa kumusayi kologosa inchi oyo we ya fama leo kakama chichuwe jijiri ya yeka mili ya lili ya ura banama wanga na hapa akabala la merifawo tinamo ne mufuna access of yingi la ogochi ya ba nesili yeno mchale ya gamba ayi mkama wange na ange mkulele chama kere Yesu na mkama nenda siso mla kumpira me nenyua obubwa omuchana ya gamba tineinu obubwa na mungu utengira wawashi na mungu ndia obubwa obufa kumeza ya baka mama Yesu na gamba kani na mbisela ya mama wanga kebinaba na nizi giri deba Israeli woka ni hivu kumati wa Israeli kebejegese na mama wanga waka kanisa kusakedi ya mageo yekwe, yenze, yori, yori fena wanga kati tu ingiri na mungu na daro kaspaya gamba tichikoze chitia shiwete kati indagano ni ya tuingi za yeyo kuromoka na yeye ya sete yeyo kuori no jikora na hii ene njini wa jita masusu aha bakegere masusu wanga changu mwa kukuli na ngakategete ah aina boke kaka aina boko masusu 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 ne ngakategete cheki mwezi kwa nini somo lako twari muwa ba na cheki yene zile tele vurani ba kuma aiche aba tegera byo mcheki twari ndagane tali ni mpa exactly we yakuo mwa aha mazima basi mazima na yaka magadi kila wa kati aha mtadi kekia ono asoka kuuza mibuza aha kati kwani mzee sembidia sembidia opawa chiche chila kati nangara kumbasa niwe nyura ku ati kakati mbachara kuna ngeko kuraba kati kuwa singa na kubuza njia ino kumi mbola hey watu kila kulegele mwenye nyote mwomaro kunye nyote bebe na nakubuza kati aha ogena kukulele no mwuri ati kakati mechishoka ngena kuchari wabwe mmalize nzijenya andule ati utumaro kumandula kukume mbaga atenze kora basiga na kukulila mwatu kukunja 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 kukutebele mwenye mwana kati na ena kakoga ati okay ono wa helikopita kati echi ngena chi ngila mwana nena leo kakudama za sika na kuzali na mwano barongo maronge minu njeji ito kuchikari nao noge noko la kuchimanyi kiono ya kusumi za barongo kono nena kia na asoka matimati nage nenda helikopita mbamba kanyo kanyo nenda kemba za kiri nde katoda na yebo ali akuomu kisa mkampala nga akuomu kisa mwansonga chulu kwato nikamuli wako chufura na kia kabaro mundo wenda gano alinakusoka kuruwani shuri kwe ya jikura na hii yes omurugu wanaji alinakusoka kuruwani alinamani mani kusinga katona kuri na okusi mwizo kuja mchivuko wani okule awata liyejo amara nise awata liyejo akota akota mungaru mwone nize wali wako sepo mangaji na kia nilani mamuroko ni kuno nijo kutakwa oge na kampala mkuteke Never tabula. They do not come wrong for that. For what? I can't say I just have to tabula. Tabula.
morokole lino ogenzi nakugamba nzija natekira dala kumaso kange madamu yaleta musayi kwe mbaka nakabula mugwaji ngaliwo musayi agira mulimu ebiddo nayo morokole tuvini kakati kwebuza kwe yakuloga waliwo mulabire ko namaso ko oba walota kimu sema akutamula natula benokina kampala muzengo daye kwa mulumi batukolo naye Ushiriki ya nongama na yanda kura, manya anta kura, aina manyo kusinga katone yanzi ye wafe kukomansi hindi. Orame chinuwa ya kura ima amani. Mbukawaka kabu mene chinamu muza, kuoro ozo lina katono wa manyo kusinga wa katono na wafe. Uyokuga niti toli fawano. Yipe ima nongama tisiri, ya kukira gilu cha mwome cha katono. Ile katone yeyo kia nangu. Yekatodo wenda ba. Bade katika waka adimeli chiwe ya wakana. Na aluko kukule misa Ibrahimu. Okutula musi ya la meliti. Ibrahimu na agenda kucho. Na ateka kusataka. Na katikuwa mamu kama dabo yokele kugire sikuwa hivi. Mukana mati nze katonda wo. Ea Ibrahimu zena kugamo. Ve wa mwe. Ndiye sinye ni kuraka jemi kuwa katitura. Bade katika. Mwaka ogo. Ibrahimu na akaliko. Kula kula nanga wa mduwa na mwe. E ya jana kalina kwa. Amen. Chine ni chikamu chikumuli la techimani COVID. Ogena kula kula nanga COVID ya rama. Ogena kula kula nanga COVID ya rama. Ogena kula kula nanga COVID ya rama. Nandolo kupakile njini, kupakile njini. Ogena kula kula nanga morogari. Umara suko agete morogari na morose kumane. Nenangu utunda, kutuzi nene mroga. No utunda kati morogari. Nada ya sabía, ¿verdad? Si me va a venir,
Nayara kazi. Abakazi babo. Kati yo Bible ya chogera negama tutorekango kazo morogo okuyina ina. Kumalanga akatonda ya chimanya inchi echile lomu kazi mono kuroga alina niso ngangania obata. Omuwala kwa nasoko kwa wala katuchari mchari ya mboga. Wanabaga. Ya mwaba ugende uche kakara na tumina kuwela mkumasi nisebio neke lai. Ya mboga kama nama nori kwa natoja mboga. Ya mboga. Katinawa kasate kwa ya mboga na mkatika mboga. Na yeye yeruza, wena rongo kusimuka maya sila kafi, ngate yeye yongela. Na yeye yeye yonga, katize kamba kuni na avalozi na avalozi, kukunda na imamu. Chonete mwukora, mwumana vise. Katona kwea sana wanangazi kwa yomu wato mwukisa, kwa yomu yino sisa, kwa yomu kuri mdebo. Katona kwa kura mo, batani nchika mwachimane mo, kwa kura mo, kewali. Katiate kwa kura mo, kewali. Ya que no corra, ella yo quiero a ti, pa, y
ake ya kuwa agenda kumisa wono usinga che wamua
Otegere kigambo kya kugamba. N'abasiraamu balina endagaano gye baakola okufuna emmaana. Abasiraamu basaddaaka tebayita ku masiki. Bagati masiki oyo omuwange ebyedduka abakasitoma bajje. Omulongo bayita ku masiki namugamba mu linnya lya Yesu ze nina mubiri. Sina kye nina. Nga Petero bwe yayogera nange ndambye kyerera kye nkuwa. Nyimirira otaako nyekwalaako kimu. Naye omusiraamu ekyo takikola. Omusiraamu omulaba amasiki nga ngamba jarabi. Baraka gino disike nnoonye. Ng'akwata ng'amuwa. Ng'atandika masaawa mukaaga nja kutunaaga bwemere kuwalira masiki eyo byakula wali. Buli ssaawa musanvu buli muzikiti piga ku zemere zijja. Ng'omusiraamu ayangabula. Naga tumwenna muli ne bamasikini bali. Wali olabye bamasikini abajjawo kumikumi kukija nga bazekuye. Naye okimanyi nti ku muzikiti babeera. N'abakali basiraamu banga nti tugende mmere ebeerere ku muzikiti. Naye ne bamala bajjaano manyi oli gye liri wabawa tubadde mu kusaba n'okusiima mukama natulaga nga muze muyingire. Mulinyalya mukama otandika mukwata kakungufu lojja kutambula. Jja kutambula. Naye ng'ate oluusi aba yeetaaga kumuwa kyakulya oluvannyuma lw'okusumulula eki? Nabuuza ekibuuzo kye njagala okubuuza tuleke tuyingire mu kusaba. Lwaki abasiraamu bayingira mu kusiiba ssente zonna zibbe? Kiddemu. Kubanga bo bamanyi endagaano. Eyeebyenfuna bagisiba bakatikati tuyingidde mu kusiiba ate tuba tusiiba tuba tusaddaamu. Naye abalokole basiiba gye bakoma okusiiba n'obukodo. Masimo basimazima. Abasiraamu basiiba ssente zonna n'abalwadde emyenge gijiba kankubulire ne kapongo kadiba. N'okubaabantu balanjenti ati abasiraamu basiiba kati mbuuza nnamba y'abasiraamu n'ey'abantu abatali basiraamu baliwo abasinga obungi. Lwaki bali babaggala mu by'ensimbi? Kubanga bo mu kusiiba kwabwe bakola n'endagaano. Endagaano bagikola naki? N'omwezi n'enjuba n'emmunyeenye. Kubanga emmunyeenye yeeranga amagenda. Omwezi gwe gulanga sizoni yo. Enjuba n'eryoka ekuviirayo ng'ekuleetedde obungi. Tokulaba ku muzikiti kuliko emmunyeenye n'omwezi gulinga akasabuuni akagwereere. Kati omulokole agamba faya! N'osumulula faya ng'osiiba naye nga tokola ndagaano ne Katonda na ssente. Ojja enjala ejja kukulumira bwere. Kati bo bali kye baayiga kiri eki nti buli bwe tusiiba tetusiiba busiibi nga tukola ki? Ate ne Allah ne tumu ne tumuwa ku ki? Ne balyoka bayingira mu maali. Ojja n'okulaba nga edduuka oyo ajja kigundi oyo ajja gundi oyo ajja gundi kulwaki? Kubanga bo bakimanyi nti mu kusaala baabagamba nti munoonye maali. Abo b'owulira baleekaana baabagamba kunoonya ki? Amaani. Abalokole tebaabagamba maani, bwe baabagamba mubugirira mu ggulu. Ssente bintu by'ensi mufuufu mubive. Kati enjiri ng'eno bw'eba ezze mu kyati, eba ezze kuyamba, tukugamba ne maali ogyetaaga, ne ssente ozeetaaga. Kubanga mu magamba mubiri. Ssente zikola entungu nsanvu ku bintu bye weetaaga mu bulamu. Ssente zizannya entungu nsanvu ku bintu bye weetaaga mu bulamu bwaffe ng'okyali ku nsi kuno. Naye olumala okufa tozeetaaga. Oli mwoyo mwere ne bakuwa kiroole ne tureera tolina gy'ogenda zikwala kuba tezikola. Naye ng'okyali mu nsi muno weetaaga omukisa weetaaga ssente. Kati saavisi nga zino zandibadde zikuyamba okunyweza endagaano ekisooka okuva na leero toddangamu okulya ekimu ekyekkumi kubanga ogenda kuyingira mu ndagaano ne Katonda. Amiina ebyeno kanfire. Abakirya bali eri pasita beetegereze. Nze kakakuli ekimu ekyekkumi Ibulayimu kye yanywezanga endagaano esooka. Bayibuli egamba nti Ibulayimu n'agamba nti n'olw'ensonga eyo olw'okuba opadde omukisa nange n'akuwanga ekimu ku kkumi. Naye okimanyi nti ekimu ku kkumi omulokole akirira ddala ng'ate mu linnya lya Yesu.
Okumanya nga abantu ne bamanyira batiga mu linnya lya Yesu ati. Naye nga ekimu eky'ekkumi tekubeera kugabo, kubeera kugabobwa ng'akuwadde amaanyi okukola obugagga. Si lwa maanyi tukamanyire si lwaki yakuwadde kati w'ofuna olina omuwaako emu ku kkumi kubanga ekyo kitegeeza omusango ekitiibwa kubanga yakuwadde. Eyo teriko kwewolereza. Anti musumba omanyi nabadde ngenda giwa omwana n'alwala omukazi yakwata ekimu eky'ekkumi n'akijjanjabisa omwana neyeyogera okutama. Akaana ne kakuma omuliro ne bakatwala mu ddwaliro we musujja ne gutabuka n'akateekako ekiwero nga kanyonka n'omukka kesika bwe kasambaga oluusi okugirabu te. Abasajja bakugamba guno omusujja tetujja kusobola omwana muzi eyo nga katima kakubira ku mutumu ng'akakakasake. Omukazi n'atuusa omwana yasanga ku kyaki. Nali nakamulaba ne mubuuza ekibuuzo nga nange simanyi ne mugamba kansubire nti tewakutte ekimu kya kumi n'okijjanjabisa omwana nti paasita kuyonoonye otegedde otya kolose njogedde bwogezi. Kubanga abalokole ne bamanyi okuddira ekimu eky'ekkumi ne bakijjanjabisa obwana bwabwe nga bagamba nti Mukama alaba. Ate nga Katonda yagamba nti ndine emuli kati Katonda atudde mu kaana akakumyemu omuliro akakumyemu sigi n'abasawo balemeddwa okajjanjaba. Nagambye pasita ekituufu. Nzija kwatandika ku Friday ne ngamba naye Mukama alaba eza tribe ze yakwala. Nemugamba endoozi n'omyo zikomyewo olwazireeta n'aziwayo mu kipo we pa akaana ne katandika okuzannya n'okuseka ne kaseka. Kati osobola okuddira ekimu eky'ekkumi n'okikulamu olugoye n'oyambala buli woyita ne bagati laba embweno nga balabira ddala oli muyaayi kubanga odidde eza Mukama ng'okuleka amasumaani. Nina obujulizi ku kimu eky'ekkumi ku ndagaano gye mbagamba omuwala omulala yali yeegenze wa Bishop Kaweesi yali muyiiyi nawulira wiiki namba naye nga ku Sunday kati ku Friday nga nfundikira nakwata ekimu eky'ekkumi n'agenda kikola mwaka bbiri ne bamunaazaamu simanyi babiyita simanyi kunaazaamu kati waliwo ekintu kino kyebayingizaamu omutwe ekyo aba ayingizaamu omutwe nga bamusibya akatawula aliwo ati amasannyalaze ne gabalukira mu nviiri pa negooty omutwe gonna kiwakati ku Sunday yajjaku obujuliza buluganda njagala kubabuulira kukamafe yeebazibwe nakutte ekimu eky'ekkumi nengenda nteeka omutwe mu lutwaya amasannyalaze ne gakupira wano omutwe kati omutwe gonna mugulaba kiwakati ekulijja kukubeerako obubi. N'agamba bannange sirinda mukulya kimu ekyakumi era ababadde bakikozesa mulabire kunza omutwe guguno ne mugamba kati jabula kikukwanza ekimu eky'ekkumi okiteeke mu lutwaya kiki. Okiraba ekyo Ibulayimu kye yayogera kati nga yeezi sirikikola Katonda n'agamba nti gwe nja kukwana nina ekibuuzo nga tugenda kusaba Ibulayimu ekimu eky'ekkumi yakiryako. Bible egamba nti yali akukimu eky'ekkumi yadde n'oyafuna olukumi nga gali mukeekezamu eyo endagaano esooka okimanyi nti abagenda musabo bajjako ne bateeka mu kapo ge bateeka wansi w'ekitambo okimanyi nabo bajjako ne bateeka wali kati ate gwe tojjaako ogamba bwega nti Katonda ajja mulaba nja mulaba namutegeezezza nti nzijja. Kati endagaano ebaamu okuddiza Katonda ekimu eky'ekkumi endagaano n'ebaamu okuddiza Katonda kye bayita ekiweebwayo endagaano n'ebaamu okuwa Katonda kye bayita ensigo. Akanaga ti kanguwa obugagga abafa bakuleki era abasebo ne bajjabo Katonda n'afuna omuntu akola ebintu ebyo ebisatu neebali kuwalana Uganda n'ensi yona neekuwalana Katonda ajja kuteeka wamu. Kubanga gwe bawalana tebamanyi nti olina endagaano ey'amaanyi era teri ali kuwangula. Bameka bakitegedde? Mmaliriza n'olunyiriri luno. Yakobo n'akola endagaano ne Katonda we yaloota ekirooto
Mukama na mugamba wogo sabi omukusanira kuwa kukazi ate ndi kumia uwa Bible kate yo jeyaraga na amu kumifere kwa ikarapa na amu kubira yo na amu kubira yo Bible kate katona ya kichiru na gamba ya kukuna kati zuku na kira bani omufere kati nzize wakana na kira bani omufere kati nzize wachi Echo chiri mulo bele bele hakuwa sure ya kuta ino sume Wanda, lumele bele sura ya kumiasa nasa kuwenu Na kama wanyi masumele asa kuwenu, lumele bele asa kuwenu Soma kumakulu kumina omune kumina bili, kumina asa kumalilize kasumye Kala, kaze kusumele, lulu na lugama bele Kulira kwe lugama Timaraika, lumele bele asa kuwenu kumina emu Ti malaika, malaika wa katona nari uka yukile ya nangyo mchilu tunangati Yakobo mti wangi, ti nze mzuno Na mgama tikari imusa amasu kora ve Mti lava, mbuze mnume, nga Yakobo nga ngana pari wakile zepi ya kidya Zizo ziwa kisa Ela, lava, ndaje la pari kyo nabia bata hako kora Ora, katona lava, mafele nama, kaka tindaje chiba kora Na yoro we magane, ulido no kuminesa Tinze katonde ya kula vikira epese We wafukira mafuta kujia Kone fule mpaki Neweya muweya Nongamba Inti wendike nana awe Nekuwa mkisati kukomi yao Elea nama kutaka nilo wendi kukomi yao Wala katonda watela vila angata Katinawo wale roge na kikula ni katonda Alikuwe pangira katonda liku tukiza Tinze katonde ya kula vikira mungo Amen You are not going to be able to do it. Na yu obeya na anga Emini ya pifuna Emini ya pikuwa atako Na fee wa fee Nga siri na chenina Na yeno jewane We wani omoganga We wani feva We wani vena yenja gara Ani mukama Okufana lero Siri kumba chukucha kumi Na kuange chwe wale Na kuange nsigo Na uo tekebo mkono kwa Omwendo Chitake kwa tangwa Yali yake kwa tangwa Kubele mikono yake Opele dalo uganta Nulini ya Yesu Chikubile gani zama yeti Katulilisi Na Tuke nakura bituti Tuke nakuwa Yesu Otumaro kuwa Yesu Uliyo wange na kuata jenda gano ya Ya mituwa lebeka Mjaka na kusame katundo mtekezi Mwaketi nuhuli mtuwa lebraya Nyezezi so nga zao na kundara Mtekezi kweka kwenda chikezi Omo mungamba chi, omo wangala chi, omo kama mfura mfumi Omo ya kala mwini mchi kwe mtekezi mwaketi eno yenda gano ya mtenao Kati ujoro kwa tesiko yu, kituweyo Rufema tuigire munda gano What is it? Ejile meseza katono kuwa alense nono kujisinga kuwe wachara wachafu mbu Jiwa kumuguzana kakatula kakense ngile mena Mwemari kati katifete kitu agara kuzara fenda tukena kumila piru kurani kakatula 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 Jai Echikumi ense nonge chari u Mbuzi nende zikia azazi Mwachitake Katikuwa tensiko yu Tujiteka wa.